Mu kaseera kano nga ensi efumbekeddemu entalo, kirabika tutandise okulaba enjogera eya buli mbuzi ku nkondo yaayo ng'etandise okuluma. Era akaseera kano kakwebeereramu naddala mu decision making, mu kasalawo. Tulaba Trump nga munyiivu nnyo eri Starmer, Prime Minister wa UK, era nga ono atuuse okumunyiigira oluvannyuma lw'okubeera nti yagaanye America okubeera ng'ekozesa bases eza Bungereza okubeera ng'erumba Iran, era nga kino bo bagamba kyavuddeko kubeera nti nno atya okumukuba akalulu, alina okubiteekamu embeera ati singa mba njagala akalulu nnyinza kukola ntya ng'ate mmaze okulinnya gye gava. Kubanga kigambibwa okuba nti abantu bangi, abalonzi bangi, nga loyalty yaabwe esibuka mu Middle East, era nga tebandiyagadde Iran ekubwe, nga tebandiyagadde Iran ekubwe, nga tebakisapootinga. Kakati munnange omukulu Starmer ng'alina okukirowoozaako owa Bungereza singa nzikiriza biyinza kubeera bitya, bano tebajja kubeerayo ng'abasajja akalulu bakazza sayidi eri nga batulangira bino. Kakati munnange UK bwetyo yagaanye okukkiriza US okubeera nga ekozesa British bases. Naye bano mu kukkiriza tebabagaanye 100%, bataddewo specific limits, mulina kuzikozesa mutya. Kati gavumenti eno eya UK ng'eri wansi wa Prime Minister Keir Starmer ba-approvinze, bakkiriza US okubeera ng'ekozesa British military bases but for limited defensive strikes, si offensive wabula defensive, nti kwetaasa so si kulumba, kwetaasa so si kulumba Iran, nga beetaasa ku missiles eziva mu Iran, naddala nga batagetinga ballistic missiles oba launchers eziba zizza okubeera nga zaataakinga, ezikasukiddwa okubeera nga zikyankalanya ba allies baabwe oba amagye aga Bungereza. Kakati okusalawo kuno kwannyonnyoddwa UK government nga beewozaako nti kuva ku collective self defense, era nga okusalawo okubakkiriza okukozesa bases za America, okukozesa bases za Bungereza bazikozese mu defensive mokka, nti bakijjeko kubeera nti batunuulidde collective self defense n'okuprotectinga British and allied lives, okuprotectinga eggwanga erya Bungereza ne banywanyi baayo abeetolodde awo. Kale nti n'olwo n'okutunula mu kubeera nti balina okutambulira ku international law okusinga okuwagira broader offensive action, nti balina okubeera nga batambulira mu mateeka gafuga ensi yonna oba etteeka ly'ensi yonna erikwatagana ku nsonga eyo okusinga munnange okubeera nga bawagira buwagizi kukuba bukubi. Kakati munnange UK nga bwe nkutegeeza nti tegguddeewo bases zaayo, nti US ezikozesa nga bweyagala okukola offensive strikes ku Iran. Naye newankubadde nga yo US nti yabadde erowooza nti bagenda kugikkiriza okubeera ng'ekozesa efuna access okukola broader strike operations, gavumenti ya Starmer
yo mu ntandikwa teyakyetabaamu, teyeegatta ku US ne Israel okubeera nga bakuba Iran. Era bano ne bagaana n'okwenyigira mu wide range offensive military action ba UK officials nga bakiremerako nga bagamba nti access oba olukusa lwe babawadde lwa kwedifendinga, kwekuuma missiles related operations, so si kukola bulumbaganyi ku full scale general attacks ku government ya Iran. Era wano wenyinza okugambira nti wabaddewo obutakkaanya obw'amaanyi ennyo obuwuka obwo obwali bubaddewo, kubanga bano tubali tubalaba wansi wa NATO bwe batyo nga bakola ki, nga bonna bakola kimu, bakola kyekimu. Naye ate jjukireko emabega kaawo US ekyalimu mu NATO oba yavaamu, ekintu ekyo kyaliwo bwe mba siirabidde. Kale munnange US President Donald Trump kino yavuddeyo n'akivumirira, ng'avumirira Sitama ng'agamba nti ono ebintu abikola kasoobo. Agamba nti abadde slow nnyo era obuwagizi bw'eri US tebumaze operational needs, nga yandibadde naye kwegamba azeenyigiramu butereevu, era nga bagamba nti Trump ng'agamba nti kino kigenda kuleetawo munnange obunkenke oba okwekengera wakati wa gavumenti zino ebbiri. Kati Trump okukomentinga bw'atyo kiba kitegeeza nti already waliwo diplomatic tension ezzeewo, era nga bino byonna biva ku buwagizi bwenkana ki British government bweyinza okuwaayo eri eggwanga erya America ne Israel nga balumba eggwanga erya Iraq. Buwagizi bwenkana ki? Okusinziira ku bantu oba ku balonzi, okusinziira ku balonzi nga bareactinga ku nsonga eno, batugamba nti bangi nnyo bannansi ba Bungereza bawakanya ekyabungereza okubeera ng'ekkiriza US okubeera ng'ekozesa UK bases, ebitebe byayo oba ebyamagye kweyinza oba kwe baali badde basinziira okubeera nga bakuba munda mu ggwanga erya Iran. Era nga kino kireese okuteesa okw'amaanyi oba naako akatundu ke babakkiriza eyo limited permission nti nayo oba yeetaagisa oba nayo bagikola eki bagiggyirewo ddala. Kale ekyoba omanya nti UK yawadde US olukusa okubeera nga bakozesa ezimu ku beesezi zaabwe okubeera nga baŋŋanga conflict eriwo essaawa eno wakati w'amawanga gano abiri, Israel ne US nga balumba Iran. Naye bano babakkiriza kuzikozesa nabukwakulizo, si kukuba missiles mu Iran wabula okuyambako okutaasa missiles okuva mu Iran ate nga ze zijja sayidi y'eno, oba okubeera nga bakozesa defense systems okubeera nga baziwugula n'ebyo ebifaanaganako bwe bityo, wabula so biyimirira awo kitageti ngaano kuba batuko tugamba nti ate missile yakuba gundi bagiseetingira mu beesi ya Bungereza, ekyo nedda.